Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya NUP asabye ebitongole ebiri ku international level ebigaba obuyambi okulekera okufundinga government ya President Yoweri Kaguta Museveni. Bobi Wine waliwo bye yasinziddeko byonna mbikuletedde ku The Buzz UG, wabula tukugamba nti subscribinga onyigene ku kadeka notification osobole kubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya NUP asabye ekitongole kya European Union okulekera okufundinga n'okuwa donations government ya President Yoweri Kaguta Museveni. Bobi Wine agamba donations zemuwa government ya President Yoweri Kaguta Museveni zebakozesa oku mistreating abana Uganda abali innocent. Era agamba nti aba European Union abasaba basobole kubanga bateka focus yawe ku muna Uganda omuntu wa bulijjo, so si ku government yegwanga ya Uganda etalumirirwa bana Uganda. Iragama nti ekitongole kya European Union singa bagenda maso n'okufundinga government ya President Yoweri Kaguta Museveni kiba kitegeza nti basiposaringa ebikolwa ebya tocha oba ebikolwa ebirinyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo. Bobi Wine bino yabyogeredde wali ku Annual African Week Conference wali eri mu Brussels e Belgium, we yabyogeredde ngagamba nti esawa zino kiri mu gwanga erya Uganda ngabo kimanyi nti tocha efuse tocha mu gwanga erya Uganda. Whistleblower abadde kakwenza omuwandisi w'obutabo oluvannyuma lw'okuvaayo n'agamba nti abasajja bamutocharinga oluvannyuma lw'okumukwata, era ebifaananyi bye bibadde bitrendinga ku mikutu gya social media nga biraga ebiwundu n'enkovu oluvannyuma lw'okumutocharinga ng'ali emabega wa kadukulu. Kakwenza oluvannyuma lw'okuvaayo ne memba w'ekibiina ekya NUP Samuel Masereka okuva wali e Kasese naye yavudde ne yeekubira enduulu era yagenda mu kkooti n'asobola kubanga awaabira omukulu eyali atwala ekitongole kya CMI Abel Kandiho ng'agamba nti ono yali emabega w'okumutocharinga. Oluvannyuma lw'abantu okuvaayo nga bageza kulaba nti beekubira enduulu oluvannyuma lw'okubatocharinga, ebitongole ebirwanirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo ebiri ku international level bavuddeyo ne bageza kulaba nti bateeka gavumenti y'eggwanga erya Uganda kuninga, nga bageza kulaba nti ebikolwa eby'okutocharinga eby'okulinnyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo bikoma mu ggwanga erya Uganda. So Bobi Wine yasabye ekitongole kya European Union okulekera okufundinga government ya Mwami Museveni. Agamba nti funds zemubawa zibakozesa oku mistreatinga bana Uganda abali innocent. Agamba nti government y'omusajja ono terumirirwa bana Uganda, so yesonga lwaki asabye ebitongole ebigaba obuyambi ebiri ku international level balekera okulaba nti bafundinga government ya Mwami Museveni. The Buzz UG kwetu chali, wabula tukugamba nti subscribinga onyigene ku kadeka notification osobole kubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports.